David Lumando ne mukyala we Jalia Nakizito be bawonye okulembalemba olw'ekaganga oluvannyuma lw'abazigu abatannaba kutegeerekeka bwe babalumbye mu kiro ekikeesezza olwaleero ne babatemaatema. Bano basangiddwa mu maka gaabwe mu divisioni y'Ettamu. Kigambibwa nti abazigu baasoose kutemaatema mukyala omwami bwe yazze okutaasa naye ne bamugattako. Atuuseewo ayingidde mu nju n'endaba nga yawe David ekyamazima baamutemye ekiwundu ku mutwe ne ku bulago naye ng'akyasobola okwogera. Ekyennaku omwami ono muzibe ekyamulobedde okwetaasa era Mukama yazzizza bibi obutafa. Saakitwalidde budde kumubuuza nti ani yakutemye kuba nkimanyi talaba. Nabadde nfaayo okunoonya omukyala we alaba nsuubire okuba nti yayinza okumpa ekifaananyi. Wano omukyala yafunye akalembereza n'adduka era abadduukirize bagenze okutuuka ng'abazigu bano badduse. Bagenze okutuuka ku mukyala nga kituufu tebaamukubye baamusaze busaze ki bulago. Waboda n'atukubira mu ssimu ez'amangu era ne bakubira ne chairman LC2 nange ne nkubira mukama wange chairman LC1. Oluvannyuma poliisi etuuse abalwadde ne batwalibwa mu ddwaliro Emityana wabula olw'embeera gye babaddemu basindikiddwa mu Lago okufuna obujjanjabi obusingawo. Okwetooloola ennyumba y'abano nga yonna ejjudde omusaayi. Abatuuze bagamba ettemu lisusse mu kitundu. Wakayitawo ndowooza n'omwezi tegunnawera nge batemera omutuuze wali mu ttawuni Kabule. Mwezi gumu bwe tuba nga twakafuna kati keesezi ziri 3. Wenjogera wano poliisi yali etuyambayambako yali ttanda kati bagyongerayo n'egenda Zigoti. Wabula beewuunya abatemu bano ekigendererwa kyabwe kuba tewali na kimu kyabbiddwa. Kitegeeza oli yabadde azze kubasaanyizaawo ddala. Poliisi ezze n'embwa enkonga lusu era esibidde mu maka ga mwannyina wa Lumando bwe bamaze ebbanga nga tebali makambugu olw'enkaayana z'ettaka. Omwami oli ne bannyina waliwo ne be baabuzaako enkaayana. Bano batwaliddwa ku poliisi Emityana okwongera okunoonyereza. Poliisi ey'Emityana ekutte abantu 2 okugiyambako mu kunoonyereza. Bano babadde bagezaako okutta omwami n'omukyala Kabule Central Zone, Kabule Ward, Tamu Division, mu Mityana Municipality.